Lubango lwa mukago lukira okunyaga. Kale no mutayi nga bwe bagamba nti ensambu za munywanyiwo bwe zitakusuza njala zikuliisa bunyaala. Weewaawo. Tuzze ne leero. Amazima. Kubanga abantu nabadde ndi ku Kayenera olunaku olwajja ekiro ne mbasomesa ekigambo okwekalakaasa. Okwekalakaasa. Kubanga tula bannamawulire abamu eyo abasajja beekalakaasizza. Beekalakaasizza poliisi ne bakubamu omukko ogubalagala ne guva. Weebale nnyo. Tetubagamba nti okwekalakaasa lulimi lwa kisenge. Era nga kitegeeza musajja mukulu we gwe tuyita Magala oba Kasolo w'effumbe okukyankalana n'akuba saluti. Abaganda kwe bayita okwekalakaasa. Abajjeyo amayinja n'agakasuka. Otyo! Yagwana okuba omukko ogubalagala. Oyo yagwana okuba omukko ogubalagala kubanga ye yeekalakaasa. Kakati ate n'ekigambo ekirala kye bakozesa okuniigiina. Okuniigiina. Okuniigiina nakyo kirala. Kati okuniigiina. Tumanyi nti omuntu eyeetambulira atya ate. Nti atambula aniigiina. Aniigiina buniigiini. So nga ate amakulu malala. Okuniigiina kitegeeza omwana omulenzi okugenda nga yenyumya mu balenzi banne ku kyalo abanyumiza nga amaze okutolosa nakabege ya mwana muwala amugamba omulaba oyo atambula oyo oyo nze gwolaba wano nze nayimbula nze nagiyimbula nze nagitolosa nakabege yatoloka n'omuguwa ogulaba omanyi bagamba ogw'omwana omuwala gubeera mu kisasi naye bw'amala okukola ekyo n'atandika okunyumizaako balenzi banne nga yeewaana enneewaana eyo gye tuyita okuniigiina mu Luganda. Akavubuka ako kaniigiina bulala buli gwe kalaba wano kamuniigiinirako. Waliwo n'ekigambo era kye nasomesaako gye buvuddeko okweddaabulula. Oyo abadde munywi wa njaga naye yeddaabuludde oba yeddaabulula. So nga ekigambo kino okweddaabulula oba okuddaabulula kitegeeza omukolo ogukolebwawo omwana omulenzi bw'amaliriza okutolosa nakabege ya mwana muwala amusiimuulako ensanka eri kwe bayita okuddaabulula. Aba amuddaabuludde. So kati bano abakola ebikolwa ne batereera kwegamba baba tebeddaabuludde. Kati ate era olyose n'okyogerako kubanga olwaleero n'omuntu akola obukozi ekintu okukitereeza mu ngeri ya oba renovation mu Luzungu bakiyita kuddaabulula. Ekizimbe bali mu kukiddaabulula kyali kifumye olwalangi okugwako naye kati bakiddaabuludde. Bakisiize buto mwana omusajja addaabuludde ekizimbe. Olabye kati ate okuddaabulula mutegedde amakulu gaakyo nakyo olwaleero. Tutudde mu kwogera lulonda kambe. Tetujja kwogera kuno nakulinga mukono gwa musasi ate tunakuba nduga butanyoka kubanga ebigambo byo maluma tegaggwa mu kamwa naye bakutenda okudduka toyitawo osula ate gwe batenda okuzina ag'okwawula asamba abantu katubasiibule tusudde olutembe. Weewaawo.